Muganda wange ne mwannyinaze, Mukama mwebaza kubanga akuleseewo ng'oli mulamu. Mwebaza kubanga akuwadde ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala. Mwebaza kubanga akozeemu omulimu. Weebala okulaba ebigambo bino, weebala obigabanako n'omuntu omulala. Erinnya lya Katonda waffe lyebazibwe era liweebwe nnyo ekitiibwa. Kitaffe tukwebaza ku lw'omukisa gw'otuwadde bw'otuleseewo nga tuli balamu. Tugenda okuyiga ekigambo kyo, jangu otulungamye otuyigirize. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Newankubadde ng'embeera y'obudde efaanana etya, kikulu nnyo weeyise nga bwe wandyeyisizza mu kiseera embeera y'obudde nga nnungi nnyo. Despite the forecast, live like you are in spring. Tetufuddeeyo akalimi akapima embeera y'obudde kagamba ki? Naye ggwe bw'oba otambuza obulamu bwo butambuze nga kiringa nti kasonze mu mbeera y'obudde esinga okubeera ennungi. Mu kitabo kya Kaabakuuku ssula ey'okusatu bw'osoma ennyolo 17 ne 18, kubanga omutiini newankubadde nga tegwanywa so n'omuzabbibu nga teguliiko bibala, emizeyituuni bwe gifa era nga bateganira bwereere, ennimiro ne bwe zitaleeta mmere, embuzi nga zimaliddwawo mu kisibo, so nga tewali nante mu biraalo, era naye ndisanyukira Mukama, ndijaguliza Katonda ow'obulokozi bwange. Era nate ndisanyukira Mukama, ndijaguliza Katonda ow'obulokozi bwange. Newankubadde nga mu nnimiro temuli mmere, newankubadde ng'ebisibo by'embuzi n'ente biggwaawo, newankubadde ng'embeera enkalubo egenda mu maaso, naye newankubadde nga biri bwe bityo, newankubadde nga bikaluba bwe bityo, newankubadde nga bisoomooza bwe bityo, agambye nti emmeeme yange naasanyukiranga Mukama, obulamu bwange bunaayolesa okwagala eyo Katonda omulokozi wange. Despite the forecast, live like it's spring. Sifuddeeyo kalimi k'embeera y'obudde kasonga wa, naye beera mu bulamu nga kiringa nti kye kiseera ekisinga okubeera ekirungi. Beera mu bulamu nga kiringa nti kye kiseera ekisinga okubeera ekyokweyagala. Ekiseera kye tulimu kizibu, tubikirwa buli lunaku, bantu bafa buli lunaku, enjala yeeyongera, obulwadde obwa COVID-19 bwongera okufunga ekyonga, abantu beeyongera okuyingira mu malwaliro n'ebitanda tewali, mbeera z'ebyobufuzi zimalamu maanyi, tetukyalina bwe tuyinza kuteeka bwesige, buli w'okuba wonna eriiso bimalamu maanyi. Naye newankubadde nga biri bwe bityo, tusobola okusigala nga tujaguliza mu Mukama, tusobola okusigala nga tukyayinza okuteeka akamwenyumwenyu ku matama, tusobola okusigala nga tukyayinza okuzzaamu abalala amaanyi, tusobola okukisigala nga tukyayinza okwogera ebigambo eby'essuubi eri abaweddemu amaanyi. Despite the forecast, live like it's spring. Sifuddeeyo mbeera ya budde egamba etya, newankubadde ng'ekuwalula kukutwala mu kuggwaamu ssuubi, newankubadde ng'ekuwalula kukutwala mu kubivaako, newankubadde ng'ekuwalula kukutwala mu kuwanika, naye kkiriza nti okyasobola okubeera omusanyufu, okyasobola okumwenyeza mu mbeera eyo, okyasobola okuyimba Katonda, okyasobola okumwogerako nga mulungi, okyasobola okumujulira mu maaso g'abalala nti w'amaanyi. Ekyo bw'onaakikola ojja kusigala nga ogenda mu maaso newankubadde ng'embeera ekwetoolodde tesanyusa. Saba Mukama akuwa omukisa ng'olowooza ku bigambo ebyo.